abemikwano mbalamusiza mwena amanyanga bulijjo Lukundo Amon Junior mikonjange bagamba ti junior wakuwa bukoyi byokwegadangana abawala wakuwa bukoyi ebyomwenge bingi byebogera tinabikuwa bukoyi ti ensonga kinabivaako se businga bwokuwa ekintu omala n'okiddira amazima gali nti Yesu Kristo yanunula era nawe osobola ebyokuwa ebyo sibambagamba kale nawe kikoowe nedda Yesu yalina okutaasa naye yagala Yesu yanzigyawo yannaaza mbalamusizza Yesu Kristo amiina nawe osobola baagala nnyo.